Aha, Sheebah Karungi tiyakoze msajja mkuru amanyikiddwa nga Crysto Panda, Crysto Panda ku stage yamukoze tebayita mafandali yagenze nakwata nabunya ku comedy store najileta najimukuba wakati yao omwana najimumeta Crysto Panda naunga ku stage asheno yanyimye babade kuno mchalo mulala chance zokubanja mansu la muita yes Crysto wamuita pia pounds naenga te Crysto Panda basto bodo kumanti vitu wala ni mchala mkuluwa manchidu wanga yes Sheebah Karungi biagenzi masu nukumanti ingida kusteji Sheebah ya ingide kusteji mokantu wakampi wekati anga konaka kete nkugambie chaba de chatabu omani nagama Crysto Panda mpola mpola sonu lecho tukena kumanti tubikutu sako mpola mpola why Crysto Panda ever knew abiranyo Sheebah kujukila nti Crysto Panda Sheebah ba mikwano daliranga baze bangeriwela kumpola mpola nga bakolabo na omulundi ogutayigo mu sebiri so tugenda kuba ntubikutuusaako mpola mpola Crysto Panda Sheebah ate ekiriwo ekirala kino nno njagala obeere nti okimanya musajja mukulu amanyikiddwa nga Geosteady alina amaziga akulukusa maziga bambi anti omukyala amanyikiddwa nga Prima Kardashian yegera masono kuba nti obaolyawo wamusomera ebintu bingi era ng'obaolyawo Geosteady abaana be bandigenda kuba nti bagenda kumusayo okwekebeza nti abaana oba babo basibabe dite DNA omukyala yavuddeyo n'akamugamba nti abaana sibabo nekulumbe bwe bafa nga tutawana ng'okujja gwebeera eyo obeera gy'obeera mpola mpola Geosteady yawandiise obubaka buno n'atta ku mikutu gya internet kugata n'emikwano gye era nga wetugira Geosteady obulamu bwe tabutegeera oluvannyuma okuba nti afunamu olire nti abaana be yazaala mu Prima Kardashian sibabe emboozi entugenda kuba ntitugikutuusaako mpola mpola sooka obeere nti omanya biki ebitambula mu ggwanga lyatu Uganda tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya ne was one tantam di jimso na maundich boya Maxudi Junior made in Uganda weba likuwa nti utambula na fe weba likuwa nti utuwa gara likuwa nti usubscribing ya subscribing ramba kuwa nti usubscribing ya kusaba ogene mumasu nukuwa nti usubscribing ya tsuburu kuwa nti utambula fe na mpola mpola mubitibwe vienja ulo nechiti mubitibwe vienja ulo njagala okutwala omukisa guno njagala kutwala omukisa guno okusaba buli omu yenampuliriza nti okusaba okwebaza nti webale nnyo okuba nti Yesu twagala nnyo ate mundeke ntandikire ku mboozi sawa zino egenda mu maaso n'okuba nti eria bannayuganda oba n'okuba nti obaolyawo eteeka bannayuganda ku bunkenke wetwogerera omuyimbi amanyikiddwa nga Geosteady ne mukyala we amanyikiddwa nga Prima Kardashian bagenda maso nokuba nti abevuga speedy omulundi omulala era mugenda maso nokuba nti besomera ebisongo ku mikutu gya internet Geosteady gakaba gakomba omukyala yavuddeyo oluvannyuma okuba nti omukyala yavuddeyo namutegeeza nti abaana ababiri be yagenda maso nokuba nti omulya wa muzaalamu omukyala ono avuddeyo n'agamba nti abaana bano si babe mpola mpola era nga Geosteady bamugambye nti tata wano okuba nti akwata obuyambi okubuteekayo kuba tebabwagala kubanga abaana si babe era ng'omukyala kiteberezo okuba nti obaolyawo yamugambye nti n'abaana bwe bafanga obaolyawo Geosteady tatawananga kuba nti alinyayo ku malaalo kubanga si baana babe Geosteady agamba nti kino kyamukutte anaweya kubanga tiyasobola kuba nti atwala abaana ku musaayi engeri gye yali nti ayagala nnyo omukyala ono engeri gye bayagala nnyo omukyala yali tatusubira kubeera nti kiyinza okubeera bwe kiti era ng'obaolyawo Prima Kardashian yavudde n'agamba nti Geosteady ever aliyawo justi ali mukuba nti akola byakola era avudde mu bubaka bwe bwa Crysto agamba nti tajja kukkiriza omuntu yina kumufuula musibe prisona era tajja kukkiriza kuba nti obaolyawo atambulira control ya Geosteady nti ye atambula n'agenda so n'olwekyo ebya Geosteady buli kimu abeere nti akyerabira wetwogera Prima Kardashian omukwano gwe yali alina ogwa Geosteady yagenda mu maaso n'okuba nti agwa rasta yagenda mu maaso n'okuba nti agwa rasta akola ku Galaxy FM amanyikiddwa nga Mr. Andre Prima agamba nti kama ni mbaya
Geosteady ebyabwe byakoma era nga Geosteady tacha talina kya mugamba talina kintu kyonna ewa Prima era nga n'abaana baba dalowooza nti babe abaana si babe George na Mr. Hassan Mupiono yavuddeyo yakavaayo n'agera mu busiraamu George na Fokasani boolyawo bagamba nti yagena maso nukwa ntafuna wakachala kalala enga ate abana vya liyasi vide kuru koba mamutegeza ati siwa vya Mazigga anegafuruma mpola mpola Geosteady no mchalo no bevu miyukumala kabanga mu media ku social media elanga lumu Geosteady ya kuata kone vipana nye elia Prima Kadashi naso kakiteka kuku internet I think we're back naso katulaga kumchala we sorry abone vya mchala we nebisigadeo. So, we talked it up. Yemu kwebio. Ebitambula mugwanga la Uganda. Geosteady talina omwana. Aina gena mumaso. Na kumanti azara. Okusobola kumanti yafuna kumana omulala. Otherwise, byonabi aliko kaputi. Omwana. Abana baba gambe sibabe. Agende maso no kumanti yeyia. Na kuwa wawo Amaziga. Na inga talina chakola. Ukatuveo, tukutuseke chavade ku comedy store. Anti comedy store, ebele ya unakuluwa kusatu. Tengu msajia mkula mwikidu wanga mwanji. Yali yada ku levels baji jao. Nibaji tola wali yeri ku Uma Show Ground. Unakuluwa jo. Oba ku comedy shenu, ne comedy store. Wabadeo abayimbi abenjawulo okuli mchala mkulu amanyikidwa nga mchala mkulu amanyikidwa nga Pia Pounce yasose ku stage na kuba abantu enonge ndulu ne kuba enduru mpola mpola eranga Pia Pounce yasobola kubanta teka mtindo gwenjawulo awone zileta Queen kama the bad girl Sheebah Karungi yazenga yesaze obuntu yatandise n'oluyimba olwarezi aluyayimba my sweet station yes yatandise nalo olimba oluyayimba n'omuyimba mu Nigeria amanyikidwa nga orezi nakuba abantu endongera nga Sheebah yabadde ayambadde akantu ka reading akampi bulungi kalaga omuntu wa wansi bulungi mpola Sheebah Karungi agenze mu maaso n'okuba nti agenda nti asanyusa abawagizi be yasobola okuba nti akuba ennyimba ez'enjawulo nakuba n'oluyimba olumanyikidwa nga kyolina omanya. Nakuba oluyimba olumanyikidwa nga Cholinomanya oluyimba Cholinomanya remix eno bajikwane Crysto Panda yasobola okuba nti amujininga ku stage era nga basobola okuba nti batekawo embeera Sheebah yazinye nazina amazina natoba mpola mpola yamaliriza nga Crysto Panda agzina oli wakirira mpaka nabonya bwe yajiridde Crysto Panda naye ayagala nnyo ebintu bya energy sino lwekibeeguddeko ne energy Queen ne basooka bivuga mao speed mpola mpola ng'omukazi amukubye enkudi mu maaso era nga obaoliawo Sheebah Karungi yakoze kibadde kimwesuubiramu because Sheebah ebiseera ebisinga bwomuleeta okuyimba olina okumanya nti amutwala wa alina kuyimbira baliwa na kiki comedy store yagitaddeku bunkenke era nga oba oliawo Crysto Panda naye yagenze maaso nokuba nti ayimbiramu yagambe Sheebah Queen kama webale kuba nti ompa mukisa Crysto Panda simanyi what happened really kubanga mbalaba Crysto Panda, chenzo chani kabanti oboli ya Sheebah, agina maso nukumanti oboli ya replacing mono mchala, but it is unbelievable to likasera, bulikasera nti Sheebah bamugamba talina muntu naye nga ate atulaba nti atambula nnyo ne Crysto Panda yafuuka tanuwe mpola mpola era nga Crysto Panda agamba nti wali mukyala amusingira mu Uganda okujjako Sheebah Karungi mukuyimba n'ebisigadeo byonna so yafuna omukisa ne bakola oluyimba ate nga Crysto Panda naye ebintu bikyagande mu maaso n'okuba nti mutagalamu omukyala kyamukabya amazigo omukyotala so nasalawo okuba nti obaoliawo yeewoomuzaake wa Sheebah Karungi. Sheebah yayimbye bulungi in fact nabadde situzwa kyayimbye naye nga ate ebimu ku bintu byebyo nti yasobola okuba nti atekawo performance yetabo omuntu gyasobola okuba nti akkiriza newakwadde nga nekakyala kakulu akamanyikidwa nga kapia points nako kasobola okuba nti kabeerawo nekayimba bulungi mpona mpona newakwadde nga ate ati wa Sheebah yabadde wanjawulo nnyo nti yasobola okuyingira ku stage buli kimu nekikyuka era Crysto Panda naye yagenze okujja nga buli kimu kikyuse ne bamuyiga bulungi n'akubira enduulu ku stage
tunayenga taina chakora. So bimu kwe viva mukampu ezo Prim Kardash Geosteady tumimu ulija ya mutade iranga Geosteady taina mwana wa mtengeza nti abana puna siwawe kati akuma miranga ya gala gena kudie inaina kasente tachakaraba. Bye bye for now. SBM House of Fragrance. We deal in all types of fragrance, mists, lotions, creams, shower gels, face and body oil perfumes. Contact us on 07-043-00645 or 078-599-1435. We deliver to your place of convenience.